Baina watunda ebizigo kati yagambe abagula ebizigo mugule bya miezi esatu sugenda kubeerawo. Sigenda kubeerawo nge ate omukolo gugenda kubeera ku Island buli omu agenda linnyanyonyo abagenyi kikumi nga n'omusumba agenda baga takwali. Omukyalo omulungi yenna ekiba kyetaagisa. Nze lwemwogera ku mwami wange nfuna ka smile omwami byonna abirina. Omwami yandabiridde bulungi anjagalidde abaana kale kwegamba li 100% sure nekyali kwegamba banange yeah he's mine. Anti era kyenjalo bagamba mbunyinza n'okketeerawo omusajja n'akagaana. Omusajja n'agaana ofukamira tobalaba ku YouTube eyo yonna ku social media nga abasajja baganya owasa. Sajja agenda kubeera commitment. So tekimataliga mbu tuli basanyufu. Tweyagala myaka ebiri gye mufumbidde era maama akaweta kabadde kanaatulema. For better for worse tekimataliga. Ki kyotegeeza nti obuvubuka obutobange musinga emyaka mukaaga. It means nali nkyasoma topu nga yakazaalwa. So siri mukadde nnyo. Kiri mbu sinze maama we. Nze ntabula ekizigo, ntunda ekizigo ekyabeerwa ekyabaddugavu obuviiri byonna mbitunda. Wabula omukolo sigenda guteeka muno mu Uganda kubanga Uganda entamye Uganda ngitambuddemu so I'm taking it to Zanzibar. Tugenda Zanzibar, it's a private wedding, we genda okubeera, it's a private mukolo. Tugenda kubaako bakayola. Nedda gobadde wakansanga wameka, oba naawe walamuzaako. But nali ngukozeeko just even nali muto nnyo myaka abiri kati n'emyaka asatu mugumu long time just lwakuba mu mbeera njagala okulwanirira nnyo eddembe ly'abaana ababawala. Siina gampunyirira nkwawa sibaataaga no seetaaga bayimbi mbwe embaga yange okunyuma. I need a band. Abazungu alayeko muzungu agenda ku wedding night abayimbi bonna nti bayimbe. Tuli ku birthday. Sina gampunyirira wamma abayimbi basigale mu kategori zaabwe. N'abayimbi ekibawunyisa nga enkwawa kyekya. Bameka abawunya enkwawa. Badi bulaka bamuwunyisa. Orutambula mu ba celebrities. Na comeback seed. Tokwata ku remote yo. Sigala ku BBS telefina. Tukuwa utambula mu ba celebrities. Mwebale kutuletera kantu gasaza drink wamuna akalusho peke bia mama nyabo ulibuoma tebula bakunyonta mweba nina stress banako webirowozo namwe basirina manyi chawededa munywe kuntu gasaza drink na akalusho.